Wewa, okay, kade, aka program, agenkizo mwiki. Mutulondo lelebio, ebibadde mwiki namba, musonga za maudi ya tutuuse. Okubeira nga, tugata kwebio, bituwa kuma kwa sabiti ya wede. Tulabe, butia sabiti ya nubuita ambude. Tujifunze funze. Okulaba nga, egwera, musawe mu, jetumala kumpeo wano. Kupa saa msambu, paka saa mnana, ututandikira, era utumalira. Program, agenkizo mwiki. Ndito nesenabulia, ntulawo ne Alfred Kalondo Sembajwe. Netubeera nga tukubira torch wamma tubeere nga tutambulira wamu mu nsonga z'okumanya. Ebikoza wiiki eno bibadde bingi ddala wabweru w'eggwanga Uganda bingi ebibeerayo. Wano mu ggwanga Uganda wensinze okwagala osimbe enkanda amakanda nti bingi ddala ebibaddewo. Wetujjidde ku mpewo nga waliwo ebyabadde mu bitundu by'ekkoma mboga akawungeezi k'eggulo oba ekiro ekikeseza olwaleero. Saawa zaabadde nga ssatu awo ez'ekiro ne wabaawo ekya ekyateeberezeddwa okubeera bomu kibeera nti kyabwatuse abantu bangi ne bakosebwa waliwo abaafudde. Tujzidde ku mpewo nga tetunnafuna mawulire ga nkomeredde kuva mu kuludda olunoonyereza naddala poliisi mu mbeera eyo tennaba kuvayo tuwa alipoota nambulukufu ku mbeera ki ekyabaddewo naye nga tukyakiteebereza nti yabadde bomu yasuuliddwawo abatamanya ng'amba abantu batanategeerekeka ne tubeera nga abantu abali mu babiri basatu baaluguzemu obulamu bangi bakyali mu malwaliro bapookyana biwundu. Embeera eyo yeri mu ggwanga Uganda mawulire malungi si malungi embeera eyo. Ng'ovuddeko awo ebirala ebibadde mu wiiki nga bwezeetambula tubadde n'ensonga ya ekitongole ekituvunaanyizibwako nga ffe abakola gino emirimu gy'okumpewo ekya Uganda Communications Commission UCC nga kivaayo kutulambulula nga bannamawulire abakola emirimu gino kibabaddewo emboozi ebadde mpanvu nnyo ssabbiiti ennamba eno nti naddala bwe kituuka ku ludda luli olulimu amawulire ge tuyita aga gossip oba olugambo naddala olugambo notera kukolebwa ku batutumufu nti omuli abayimbi bannabyabufuzi. So UCC yavuddeyo n'etandikira ku ffe ffennyini bannamawulire n'emikutu gye tukolera okubeera nga twetereeza mu nsonga ya programs ekikabwe kityo era nnyingi okusinziira ku bigambo bya UCC oba ku bbaluwa eva mu UCC yalambise bulungi nti programs zino zeetaaga ziggyibwe ku budde bo bwe bayise obwa famire okuva ku ssaawa nga 11 ez'okumakya nga bukya paka ku ssaawa 4 ez'ekiro. Programu ezo ziddizibwe ku budde buli bwabamu naddala abaana nga bawummuddemu nga beebase programu ezo bwe zibeera. Discussion ebadde nnene nnyo wiiki namba mu nsonga y'amawulire naddala bannamawulire bennyininyini nga bawa endowooza ez'enjawulo ku ekyo ekyakoleddwa UCC. Omuli abatutumufu bennyini nabo nga bavaayo boogera ku nsonga eyo yennyini abamu bagamba programu gye baazisindise tebagenda kuddamu kulabibwa. Abalala bagamba waliwo okunyigiriza okuva ku side emu UCC naye gamba kyenkola gwe mulimu gwange omutuufu era kyenkola kye kituufu ddala. So y'embeera eyo tugenda batubitunuulira ne muganda wange Alfred tulabe UCC enyigiriza bannamawulire, UCC enyigiriza mikutu gy'amawulire, UCC enyigiriza batandisi ba mikutu gino, UCC enyigiriza nyigiriza bannansi gwali yalaba TV oba awuliza radio oba anyumirwa olugambo mu layini eyo oba kyekola kye kituufu tugenda batuvayo tukirambulule tulabe butya bwe bitambula. Abekubira enduulu mu kkooti naddala ku ebyo byava mu kulonda kwa bonna okw'omwaka 2021
emisango egitali gimu gigenda mu maaso n'okubeera nga gityemulwa era tugenze okufundikira sabbiiti eno ng'omusango ogukize mu ginnaagyo gwe gwa mitiyana ekifo ky'omubaka omukyala w'emitiyana omukyala Joyce Baagala okubeera nga yawanuddwa okusinziira ku kkooti kiraga nti aba yajiddwa mu bitabo aggibwayo ku kifo ekyo wabeere nga wateekebwateekebwawo okulonda okw'enjawulo okusinziira ku kkooti egamba okulonda okwo kwalimu ebitaali birungi ebitaali bituufu era ebimu ku byawaliriza omukyala Judith Nabakooba mu kiseera kino nga ye minisita w'ebyettaka okubeera ng'addukira mu kkooti enkulu mu bitundu by'e Mubende okw'okubira enduulu era okusinziira ku kkooti walina okuddibwawo okulonda oba wateekebwateekebwawo okulonda okw'enjawulo naye omukyala Joyce Baagala agamba akyebuuza tannasalawo addemu yeekubira enduulu mu kkooti esingako awo oba agende ne kya kkooti kye yasazeewo okulonda kuteekebwetekebwe so y'embeera eyo tukyalindirira okulaba biki guno gumu ku misango sabbiiti ewedde nayogera ku misango gyali eyo mwataano mu egyali gigobeddwa olw'okubeera ng'obujulizi bwali butono nnyo nga tebunnalabika wiiki y'emwene era emisango mingi emirala gigobeddwa naye guno gwadde gwa nkizo nti gwo omulamuzi yasaze mu ngeri ya njawulo era tugutunuulidde nnyo wabaddewo ebigambo bingi ebitandise okwogerebwa wakati w'abawagizi ba NRM ye mukyala Judith Nabakooba n'abawagizi b'ekibiina ki National Unity Platform NUP era embiranyi ey'amaanyi ndowooza singa by election yeno oba okulonda kuno kumala ne kuba kano kamu ku bululu abanyumirwa ebyobufuzi bwe bagenda osinga oteekako ennyo amaaso y'ensonga eyo mpozzi n'ekyesinza kubuusa maaso y'ensonga y'abannansi n'abo abatali bannansi abayingira eggwanga nga bayitira ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe gavumenti kyamaze okakasibwa nti yeddiza omulimu gw'okukebera abo ababeera bayingidde eggwanga nga kw'otadde n'abo abasuubira okufuluma eggwanga Uganda embeera yaliwo emabegako waliwo ebitongole ebyobwannannyini ebyali bikola omulimu gw'okukebera abo COVID-19 naye nga bannansi baavaayo nga beemulugunya nti ebisale byali bingi nnyo byali biri waggulu nnyo tujjukira zaali $65,000 okukebera okulaba oba olina ekirwadde kya COVID-19 dola zezo 65,000 mukulu kalondoozi wano ajja kumbaliramu ambulire muza wano mu sente ze tusinga otegeera obulungi ziba sente nga mmeka 22,000 ofuna ka result slip nti either olina ekirwadde kya COVID oba toyina just imagine nga ovuddemu 22,000 okukebera obukebezi so mu kiseera kino gavumenti omulimu yagweddiza ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe era yeekebera sente yazisaze n'ezeza ku $300 okuva ku 65,000 okudda ku $300 $300 mukulu kalondoozi era waliyongedde n'otukunza gye 10,000 yes so y'embeera eyo nti mwenna abaagala okufuluma eggwanga Uganda nammwe abayingira akasente kaasalise gavumenti ekintu yekirimu era ekifo awakolebwa omulimu ogwo mukulembeze w'eggwanga ku lunaku olw'okutaano yaliyo ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe n'abeera nga atongoza ekifo ekyo awagenda okukolebwa omulimu okusinziira ku minisitule y'ebyobulamu egamba weekutte weewo wewatuufu era ensonga yonna egitambuliza ddala bulungi gwe mukisa gwengendo wa mukulu Alfred Kalondo Ssembajjwe okubeera nga ambulira sabbiiti bwe mutambulidde mpozi katono nnyo sikoonye ku paalamenti paalamenti nayo bingi ebibaddeyo kubakozi mu layini y'amawulire amasiga gali asatu agafuga eggwanga Uganda bw'obeera togakoonyeeko obeera olina ky'obuusiza amaaso paalamenti ensonga nyingi ezibaddeyo nayo erimu kugulira erisinza okunkwatako ng'omuntu ate nga kimanyine bannansi libakutteko y'ensonga y'ennongoserezo egendo eyagala okukolebwa ku tteeka erirambika ebyenvuba mu ggwanga Uganda omwabadde akakiiko akakola ku by'obulimi n'obuvubi mwe kasisinkanidde abo abasuubuza ebyennyanja okubijja mu ggwanga Uganda ne babitwala mu mawanga amalala abazze n'ekiteeso wakati mu koze essaawa zino omutendera gwe baliko gwa kufuna kubuuliriza kwali badde kubuuliriza yesu kunoonyereza okuva mu bantu ab'enjawulo bali mu mulimu okulaba biki ebiyinza otteekebwa mu tteeka eryo oba mu bbaga eryo so bano baleese endowooza yesu bakuŋŋaanya birowoozo kati bano baleese endowooza egamba nti bannayuganda oba uganda
ebyokulya empuuta byalibadde ebiviirako ddala nga kino kinalambikibwa kiteekebwe mu tteeka libeere nga guba musango kalondoza okusanga ng'oli ku mpuuta ng'oli ku supu w'empuuta avudde mu nnyanja Nalubaale guba musango. So kino kyankutteko nnyo ne ŋŋamba ye kuno kuba kwagaliza ggwanga oba kweyagaliza. Tutandikira awo tubuulye sabiti bw'ogirabye biki ebikoledde. Balamusaako mikwano bugazi bw'ensi eno bwogera olulimi Oluganda. Eno ettivi y'abannansi eyogera olulimi Oluganda Star. Nze muzukulu wa Mutesasire Bukesa Butambala, Kalondoozi Ssembajjwe Ali Fred. Kati engeri gye njatula amannya ago asinga okunyumirwa ekyo ye Haji Sseddunga, omumyuka wa president w'amagezi ku nsonga z'abazirwanako. Kakati agamba nti buli bwe njatula amannya engeri gye gatambulamu kimunyumira. Muzukulu wa Mutesasire Bukesa Butambala, so nga naawe oli muzukulu wa Mutesasira. Endowooza entonda y'amannya tefaanagana. Tubeebaza nnyo bannaffe abatulaba ku bugazi bw'ensi eno, ate tuwagala nnyo okwebaza Katonda atuleese mu lunaku olulala wakati mu bulamu obulungi. Yeah, this is fine life. Tulina okuyisa engalo mu kyenyi tukkirize nti atutambuza bulungi. Mwebale mwenna abali ku mukutu. Weewaawo wiiki tugitandikirewo ddala. Nga tetunagenda mu wiiki tusooke ne kino ekibaddewo oba ekiriwo essaawa zino ekyembeera eri mu bitundu by'Ekkomamboga. Ekkomamboga kiri mu division ya Kawempe, kiri mu Kampala. Bannansi bakuŋŋaanye mu kawungeezi newankubadde babadde budde obusukka obulagibwa obwa kafyu zabadde ssaawa nga 3 ez'ekiro. Bakuŋŋaanidde mu kifo mu kifo ekyamanyiddwa nga Digida Poko Joint. Ekigambo ekyo lwakuba ebyabadde bikolebwayo, ebyogerebwa, ebikolebwa mu kifo ekyo ne biringa ebyawukanamuko nti ekifo bakiyita Digida Poko Joint. Ate ebyabaddeyo okusinga abasinga boogera ku mwenge babadde bali mu kunywa mwenge mu budde newankubadde nga babadde ba kafyu, ne wabaawo abatamanya ŋŋamba abayinza okuba nga baasudde ekyateebereziddwa okubeera bbomu. Bangi baakoseddwa era kyakkasiddwa nti waliwo abaafudde. N'omukulembeze w'eggwanga Gen. Kaguta Museveni yavuddeyo nakipositinga ng'ayita ku Twitter ando ye nabeera ng'akyogerako era n'agumya bannansi nti bano bajja kukwatibwa essaawa yonna abaakoze ekintu ekyo. Naye njala tutunuulire embeera mu bitundu ebyo, ekintu ekyo nga kimaze oggwaawo kituzzaayo emabega nti mu ntandikwa ya wiiki eno gye tumalako UK oba Bungereza yavaayo n'erabula bannansi ku butujju ku mbeera y'obutujju, naddala okusinga okulabula kuno kwali kugenda eri bannansi b'eggwanga eryo oba baamawanga nga bava tuguyita mukago ettwale lya Bungereza UK United Kingdom nga bagamba babeere beegendereza baleme kugenda nnyo mu bifo ebikuŋŋanya abantu abangi gamanga zipaaka ezikuŋŋanya abantu abangi gamba nga zi hotels ezikuŋŋanya abantu abangi nga waliwo okutya waliwo okwekengera kwe bali bafunye nti Uganda yalirumbibwa abatujju mu mbeera eno. Yes. Ab'ebyokwerinda bavaayo ensonga eno ne bagitunula mu mbeera yo kyeŋŋenda okugamba nti mu mbeera y'olusaagiriro bo ne bakakasa nti buli kimu tukirina mu ttaano. Yes. Wayise ennaku ntono kiringa ekimaze ne kituukirira kiringa kubanga tetunnafuna byankomeredde mu mbeera eno kiringa ekimaze ne kituukirira. Yes. Wandibawo obulagajjavu mu byokwerinda Bungereza kyankizo kiyakozesa oba kyekozesa singa kimala ne kizuuka nga kino ekyakoleddwa kyatambulya mu layini eyo okusinza ku bigambo ebyali bivaayo mu ggwanga eryo. Kakati ensonga z'ebyokwerinda tuzitunuulire mu ngeri bbiri. Ekisooka obumenyi bw'amateeka n'okweyanjulako obutujju. Obumenyi bw'amateeka tirya bulinako control ngeri yonna kubanga nayambadde obulungi nga nze asobola okumenya amateeka kadde konna. Wabiraba omwami yaveeka navuga motoka ye nga tasuubira nti anaakolobolwa wa bodaboda. Yafundikira amenya amateeka ate ne gweyakolako ekyo bafundikira bonna bamenye amateeka n'okutuuka olwaleero gwonna kumenya amateeka ne teri yagenderera teri yavaka ng'ayambadde n'agamba ndiroke ŋŋenze kumenya amateeka. Ekyo kimu. Ekyokubiri
okweyanjula ko obutujju. Yeah. Twali wano sabiti emabega kawo ne tugamba nti ekiri mu bitundu ebya Greater Masaka. Mm. Kweyanjula kwa obutujju mu ngeri emu bendala. Obutujju bweyanjula abantu bakutte ebijambiya batema abantu fe tusaakiriza. Ti aa babateme olw'okuba balonda bubi ebyali ku mikutu gya social media. Gavumenti ne baako beekwata olw'okunoonyereza ne twagala bejjeerere nga tebana na kutuuka mu mbuga z'abalamuzi. Kooti yo ku presentinga kyerowooza nti kyekituufu. In fact ne bannaffe abalumiriza kuleeta bujulizi. Habula ffe twasala dda omusango okugamba nti nedda ontateekeddwa kuzza musango. Ffe mu kifaananyi ky'abalya mmere tulaba ng'ono ye ayina kubeera mutuukirivu. Naye nga bw'aba atambula okuva eka terigwabuulirako baleero n'amenya amateeka oba siimenya. Saagala kugamba nti abakwate bebbo ne ŋŋamba nti obutujju n'obumenyi bw'amateeka bifaanaganye ekibyawula engoye ezambalibwa. Obutujju bubeerako ba sponsors emabega abobeera emabega. Yeah. Era ebigendererwa biba bingi. Kambuzeeko emabega katono nnyo nga tugenda ku nsonga y'ekkomambuga. Okwetoloola ensi tewaliwo obutujju bwali bwerambye mangu nnyo. Na muzungu kusooka kubutuuma mannya nti buno obutujju. Bwali tebunnaba kujja kufuna linnya Patiki naye nga bwaliwo. Kwa singa otunuulira engeri gye baatemulangamu abaddugavu mu America. N'okwetoloola ensi eno nga babatemula mu ngeri etaliiko na kunnyonnyola bwonna bwali butujju. Okuva mu myaka egy'emabega 1920s Makasi Gave ne ba Edward William Du Bois baatulugunyizibwanga. Bannaabwe ne bafa ne basibibwa makomera nga bonna butujju mu America abukola ku muddugavu. Ekyo yakikolera emyaka mingi okutuuka myaka egy'enkaaga. Ne tuyingira emyaka egya 48 obutujju ne bweyanjula mu ngeri ki. Nti omuzungu bw'atondawo eggwanga lya Isirayiri mu Buwarabu mu Palestine. Bannaffe abakkiririza mu nnono za Buwarabu baagamba nti no jogo kutandika okwerwanako. Era movements ezaasooka awo zaali zaakwerwanako kweddiza ttaka lyabwe. Naye ne kiyingiramu eddiini. Era abanoonyereza abaasooka ba Hoffman baagamba bwe bati, ba Bruce Hoffman baagamba bwe bati nti bw'otunuulira ebiriwo mu Palestine biraga nti eddiini kitundu bitundu 5 ku buli 10 naye ate 5 agasigadde bantu balwanira kyabwe. Extremism ne radicalism ekikirimu emabega eri balwanira kyabwe ttaka lyabwe naye bitundu 5 mulimu umbrella y'eddiini y'ekiisiraamu. Ekyo ne bakitambulirako kuva mwana mu 8 tuyingira mu myaka egy'enkaaga obutujju ne bugenda nga bweyubula ebibiina ne bijja ne byetondawo. Tuyingira emyaka egy'ensanvu n'ebibiina by'abatujju ebyasooka bi PLO n'ebirala byonna ebyajjaawo People's Liberation Front of Palestine byajja birwanira ttaka lya Palestine n'okutuuka olwaleero bakyalwana. Obutujju butandise okweyanja Alukaida n'ejja mu 1999 ne bannaffe abalala ba ICC ICRU olwaleero tuwanagana na butujju naye ng'ekyabuleeta waliwo ennono bbiri. Ekisooka balwanira kyabwe ekyokubiri eddiini n'ekiyingiramu. Kakati ne beerabira nti gino emirandira gy'obutujju ani yasooka okugisimba yali Mungereza. Baatemula abaana bangi abaddugavu mu America nga n'omu ku gwenzijjukira nfa kamukosenga specimen olwaleero bamuyita Fred Hampton yali muvubuka muto myaka 2 baamutira Illinois Chicago baamuta nga muvubuka muto olw'ensonga nti yavaayo mu 1969 n'agamba nti ebyakolebwanga ba Martin Luther King nze kambitwale mu maaso omuddugavu afune eddembe mu America. Tetuliwo nga kikulimu tulina okubeera n'eddembe eryaffe nande badde nga tuli mu nsi ngwira si ffe twekima kuva eka mwatuleeta ku mpaka mutuzeeyo mba muganye mutuwe eddembe nga kyagamba Fred Hampton myaka 20 gye yaliko ne bamutta mu mbeera enzibwe nnyo ebyasi 94 bwogwali butujju. Kati omuzungu awo ekyo teyakiyita butujju kubanga yejjeereza abasirikale bonna n'abali mu department zonna ezirumiriza nga n'omu kubo ye Dick Cheney olwaleero mu America gwe bayozayoza ng'owaamaanyi oyagwa musali erimu n'ono yafudde Colin Powell eyakafa mu ggwanga eri America nkoma wano ku butaka. Obutujju n'omenyi bw'amateeka nga bweyanjula bwa n'embala za mirundi ebiri. Omenyi bw'amateeka tutunuulira formula nti bino ebigere ebitambula biraga nti buno bubbi era tusobola okutemula bwetutyo obubbi buno olw'ensonga twabirabako emyaka mingi egiyise the reports. Reports zikyalemye okufuluma mu misango egimu egy'obumenyi bw'amateeka. Kati obutujju bwo tubwambala tutya? Obutujju kati ng'obwo bwakoleddwa mbuyita butujju mu ngeri bbiri. Nkugambye nti bwambadde embeera y'obumenyi bw'amateeka nti ebbaala oba ekifo ekiriirwamu kyambadde okubeera ekiriiro ate ne kyambala olugoye olulala olw'okufuuka ebbaala. Kinsabikidde bulungi. Okitegedde bulungi? Mbadde nnoonya ekigambo ekituufu. Nga kimbuze naye okisakidde bulungi. Ekiriiro. Ekiriiro. Ekiriiro ky'embizzi. Emisana kirya mbizzi. Ekiro kunywa whisky.
chechiri mchiriro. Chamba denge omenye bwa mateka, nenga butuju. Biebiliwo, mu Uganda, ekoma mboga bobitu nuliro bulungi. Kakati, obukulembeze bwe tuina ne security, ani woku nenyeze bwa olwaleero. Ani kwa bateka wakati mkakuni zaako, abawere kereko, nga menye amateko kufuka batuju. Kumanga, tuwaraba mapeka ko, wiki ngemu, muna mateka yatibwa mubara. Ndi yali atamidde nenga mabala tukimanyika nakubera magale omuyimbi nayimba Kyagulanyi Ssentamu nti amabala gabanaku gaba magale wansi nga gabagaga gakola katulwanyisa kitulwanirira ki mu byonna ebitambula so nzengeza ko kugamba nti obutujju ekibufuulo obutujju okwetoola ensi kuba kuba buwerekera ate nga ge mateeka amateeka buli gabeera nga gasibye byayi gakubye byayi omuntu n'akwatibwa ne tumuwolereza tuba tuganafuya nze siwagira kukwata muntu ne banoonyereza kumuku watane banonyereza olunze mpagira basoke banonyereza bakwate nayo lokuba anti government bwevayo ne kwato omuntu ngemaze okolo kunonyereza fitunafuye ekyo ekikoleddwa tufundikidde amateeka gaffe gafuuse manafu mu ngeri zonna akati bajja kukwata yobe bakwata bafundikire nga amanya ojaggalaba gajje ne ekyo kyo kukwata ekyo kusembayo nokukwata nga tebasose na kwata kunonyereza obujulizi omubate tebubulankane mumbere iyo tebubule okukwata tunonyereza yes no okusoka okunonyereza olyo kukwate ari kakati tuchitwale ndikate sana tuliko mambo mu kuchifecho digida So gama polisi ya kwa wendo polisi. No, esawa wendo ringa gama antikati. Polisi wa yalize. Ababa deobo nina katugezaba kozibe chifecho. Security. Kume chifecho. Kozi tema iba tekubao na aba security. Aba tulako, aba beda kumulianga. Aba sensa ringabuli ya ingi. Yes, chifo. Yes. Aba kolo, aba waitress. Yes. Aba waiters. Nti, ababa nene mesoka baku wata. Kozi beba ina, beba ki, beba soke wako. Bwa ina info amauli agasokira jja. Yes. Bonna banne sokeba lindo bakwata. Esoke je bebuzeeko. Abanywi oba abali ababadde mutfecho. Eleme kubako besoka kwata. Bonne sokeba leke bagende. Ebene banonyiti ataka. Akati we bale nyolese statements nnungi nyo. Olokuba ati police yattachiri echa ozze kutuyambako. Nekifuula nkukwata ngo tuyambako kati kyafa kiri. Amauli legabula. Buli muntu atyo kutwala ya mauli kubanga bwagenda twala ya mauli bajja mukwata. Okategedde akantu ako totekeddwa kukwata okulaga nti onoonyereza otekeddwa kosa skills ezinoonyereza okwate bulungi kubanga ne bwona akwata ensi okugimalawo ng'ofundikira obatulugunya bakuwa obujulizi ojja kukwata bakyamu omutuufu adduke atambula agende kyetwagala kutemula formula si kukwata kujjuza makomera kyekizibu ekiriwo mu investigation za Uganda nti tukwata kujjuza makomera kulaga nti tulina gwe tukutte songa ne bwe tutakwata nnyo ne twetegereza bulungi obutujju mu n'omenyi w'amateeka tujja kukwata ate bangi nnyo abaluubirira abaana n'ebigendo ebifaanana bwe bityo nze ngamba bwe nti ngamaliza ensonga y'ekkoma mboga ngamba bwe nti obutujju bweyanjula eri Uganda emyaka mingi mu ngeri nnyingi olwaleero waliwo ebibuuzo ebitannaba kuddibwamu nti ebibaluka bivaawa ebibaluka bya made ki bwe tugenda wone tukkaanya ekibaluse bwe tusookera Chiri medici. Made in Uganda, made in France. Mwachia made in France, chaita woku yingira. Hania chii yingiza. Chasa iningiba chiti okuva mu amare, okuva mu stowa, nechifuruma okufuruma okugende weru. Echaba ruse, charekewa muntalo, ngedi arekewa weru, oba chilabika nti medi yacho, bili kumina mwendo babili. Chajia chita niya chii yingiza. Ebibuzo ngebi, urokuva anti, bibera selective kubabu uzibwa, tufundikira investigation zinfu. Kakuze kwa tunonyo umiyake jema bega. Mu myaka egy'enkaaga nga tuyingira nsanvu ekyasinga okutemula obukulembeze bw'Obote kyali bwe kiti nti Obote yalina obuzibu ne cousin we gwe bayita Major General David Oito Ojoko. Oito Ojoko yayagala okutemula Idi Amin nga musibaka gasango nti yapa ssente za gavumenti n'agenda okugula ebyokulwanyisa oba n'azikozesa ebyokulwanyisa ez'amagye azikolemu ebibye. Bagenda okumubuuza kajojeji w'ebibuzo nga n'amubuuza ebrigade yokoya egubatta oluvannyuma. Namubuuza nti tusoko tulage bulungi okugula ebyambalo oba ebyamagye ani agula nti abaawo sente zifuluma zitya ziitawa PS you know asako signature katwaga atulabe emikono gyabo bonna giriruda wa sente zitukazi kya kuamini amekomanda takula byakulwanyisa byamagye amekomanda ye general officer akulembera bonna bali mu battlefield so tubuuza yatuusa ate okutuukibwako sente bigenda okumalirizibwa nga biplanting biframing maliriza ngamba bwenti nti nga tunayamba bannansi okumalawo obutujju n'omenyi bw'amateeka tutambule step by step
Tuwe wale nyo kubira selektivu mbibuzo. Na njini bara ni waba mnene. Eche nkana wako atibwe abuziwe. Tuweko chitumanya. Atu nyo nyo lwachi. Mkisela chino nga government itadewa mateka ya kora. You know, tagulira butuju. Tagulira menyi bwa mateka. Biyo nina kumango menyi bwa mateka wabuza do butuju. Abantu abafudde musayo guli kungalo za nanyi ni kifecho. Ya chifula echiriro na henga ate echiro bala. Kilizo bagana. Kale, yensonga iko mambo. Kaka tulindirire, habibi okweli nda alipota jivana atua. Singa, chitufe nebe vudeo nga alipota butuju ogerako. Kupanga, chitu ogerako, chefa na njiza ndoza kuchala vikiria erugogo. Mwaka kwa bili kumi. Yes. Jemia kakati kumi. Kumi na gumu, tetunalaba chitufu chi. Binjerize bibeerawo na masideka suri mpulida. Katiki obliwe mpulida nga yogida vayo na gamba alipota. So, kumulundi guno, katusubirenti, okuno nyeleza. Engeje chiri ntino tuyambibu wako, ebyuma bikalimagezi, zi kamera, ne teknoloji wenja ulazaba umu bangalino. Tusubirenti, omuntu oyo yakoze chintu echo, okuleka omusayigwa abanna Uganda nga guyise. Anakwatibwa era avunaanibwe ng'amateeka bwe galagira. Njala tuyingire ku nsonga ya kangutwaleko mu by'obufuzi katonda. Electoral petitions zuri ezigenda maaso. Yes. Abekubira enduulu bangi mu kooti misango okusinziira kusiga eddamuzi baali batugamba gyali 14. Yes. Misango 14 we twogerera kumpi giweddeyo Egisinga gyagobeddwa. Te obujulizi tebwaliwo era egigenze kati gigenze nga mu nkaga nsanvu eyo gitalina bujulizi gye nawuliddeko nategeddeko egiringa mu abiri be bagenda okuddayo mu kkooti ejulirwamu actually bangi baddayo dda bawaayo dda cause ogusembyo gwe guno ogw'omukyala Joyce Baagala kkooti okusinziira ku mateeka abeera awebwa ennaku musanvu okujulira bw'abaana ajulira. Wezi suko musanvu ezo nga tagenze eyo. Nga wate ikateka kalu. Nga kalu kaba kagenda maso. Electoral Commission tuwajira bana yonge vayo. Nge tulaganti yo elibuli ndale. Netegefu nyo okulaba nga okulonda kuno. Kukudamu. Era nebikoze sebo imu kubikoze sebo umuli ya motoka. Yabimaze dubiwa. Obite kamu district says. Italizimu. Yes. Okulaba nga umuli musinga. Kasira kaba katuose. Bata andikirao. Amaso gange madenga tunuza nyo emitiana. Na ye njagala kifana tuchigaziye tuchize mugwanga Uganda mugwanga lyonna kubano abe kubira enduru wacha abantu bagenda mu courting obujuzi te babulina amanyi emisango gye byokulonda jafuka mizibu nnyo jifuka mizibu gya kulondola Lorenzo obo bujulizi bwe buzibu bwokunonya sibuzibu enkola yaffe yokulonda ekyalimu ebirumira bingi nti tosobola ku tracing bujulizi mukaluru kizibu nnyo kikiba si kyangu ne obo tutte katambika simu ebibuzo biba bingi mu koti bwe basigwa kutta katambi olina okunnyonnyola ennyo ne simu olina okulabibwa ng'amateeka gakyali gwegatyo you know mu koti bwe twalayo obujulizi obwa katambi nti nalabye kalondoozi ng'agaba ssente tekimala gwani yakakutte wakakutte na kigenderwa sibigategate wabadde oyimiridde wa oli mukugu mukwe ebifaananyi wayi wasomera wa tubulye ebibuzo bingi bifundikira bikujja kumulamwa ng'amateeka tebitereza mbeera ya kulonda abula byongera kute kusikula memeza abantu nakutegera nti demokrasi gwetwaye yanira kufuna mu Afrika wa bei demokrasi wa bei kwatu damukalu eyo nena bei eze ngudo meka tudamukalu demokrasi wa bei kirizo bagana buli woyagala okumutambulirako no muzungu demokrasi ya mulema nasigala mbwa kabaka na ba masaza nakugaa mu Amerika abasala abalonda banji abasala obatono beba masaza ebitano mwasa tumwa abana naye nga aba amwese tumu musanvu ninga abalonda banji obukadde nga nkaga kikuki 10 be balonda batono abasalawo mu Bungereza banji abalonda abaka parliament ne batula waste minister ne basalawo eranda tibana fe kusinzira kumbira jetula ba kibine kisinze ke kiba kibane prime minister ninga abantu balonda mu ngeri ndala nnyo kirizo bagana ne kyabadde German wakirabye so system za democracy nzibu nnyo za kutegera kati fe democracy wa fe alimu embeera y'ekinnansi obwakabaka n'amagezi. Obwakabaka kye kiriwa. Obwakabaka kye kino nti obukulembeze Afrika bwetegeera bwabwa nakyemalira. Si kibi okubeera nakyemalira. Kubanga n'erinnya Kamala byonna litegeeza nakyemalira. Si bwe kiri? Kamala byonna kitegeeza nti amala byonna n'ebyewuwe waka. Waliwo ate byabaleka bwa nakyemalira. Kakati ekyo kitwategeera kabaka tabuuzibwa talaba mu mukamwa katikiro tabuuzibwa katikiro bwaleeta ekiteeso lifuka tteeka. Okategedde bulungi? Ninga ate waliwo n'abakulu ab'obusolya.
jetu tegira. Ze diversity ze tukiririza muzenja ukana ze tuino kuoto lorensi. Nga tuino kuziwe chitimwa. Wano kubange nsi ya pe Uganda limama wanga manji. Mm. So bulinja ukana ziri wo. Diversity ze ziri wo. Tuziwe chitimwa. Ndiyo musoga baba kiririza mchino. Chechiche. Ilaka tambuli leko. Kisinzila kuyenga kwa achagala. Fabari awamu. Kakati akaluru kemitiana. Ke kalimu ibuzo binji. Neje kasembe denjaka lukwe bazomura muzi. Te yakoze nge chali nansana. Kwe chali nansana chali wechi tenti. Wakaima bwamu singiso musango. Balangirira ono ya waba. Ndi gwaba agenda mpala. Amateka bagagamba. Ya mateka bwega to bwega bagagamba. Ya yali okusatu. Yagenda mu court. Petition. Ne to kibaddeko ne wane nakawo kugwa jobele senyonyi. Ako actually gwate gwate mu. Yes. Era so senyonyi na beranga. Na wangura. Echifecho. Nti yali noza mkulu mukeshi ya kwata cha kuna mbasa edabide. Yagena mkoti. Singa kamala nekali tanda mkulu mukeshi na bila nga ina obujurizi. Bani kwa president yeri. Bani badi wako sisa president yoriji ya setting owe nansana. Mkulu mukeshi na ingila parlamenti. Ichiso boka. Nenje kala ukweba za omuramuzi. Uluo kusara wadu. Shia ategeza. Mudeyo. Abaronza abaronda webali. Chechiso kecho kubiri. Uluo alero. Nupu kilizo obagana. Achali mugole umuganzi. Twagala okumanya oba achali mugole umuganzi. Nupu, mugole muganzi, tagambu hako, nanta ingira migendo. Tomu ingiza kumpaka. Ochekete bulungi. Hakati, ebibuzo ebiriwe bingi bigamba. Mubigambo biolinga tu government, mchala Joyce Bagan. Ebyokudda mu kkooti okutwala obudde bwa bannansi nti addamu okujjira. Tudde direct mu kalulu. Badde mu kalulu. I think ne banagena mu kkooti ensukuluma esingako kubanga kirizo bagana bonna ekizibu ekiriwo nti NRM omubaka Judith Nabakooba in fact yali omubaka wa wemitiana Judith Nabakooba olwali kati minister alina emisuwa gy'ebyensimbi ejimala kakati Joyce Baga talina emisuwa gy'ebyensimbi jimala kakati bwe bagenda mu kkooti esingako ku eno ne gumusingira Joyce Baga aba ino okukwata ku nnusu mungeri emu obwendala. Ne guno gwennyini ogwe tulimu. Era mukyala Nabakooba ziyataddemu. Otyo? Ono yaba ino zisasura. Yes. Kakati nze ndaba bwendi. Parlamenti ejula bangagga nnyo. Parlamenti ngagga nnyo. Sente Joyce Baga laze yakakola. Kukuze baamusabye busammambiro. Neze ndowooza nti ekisaawe. Miezi ekitanawe. Bagagga abo. Neena gy'amaze mu Parlamenti. Kankuyambe. Bakansala ba KCCA. Abayiro C3. Buli muntu yafuna obukadde nsanvu. Nga tebate isanga nako. Obukadde nsanvu. Na uli nanti omusala gwabwe guli mbukadde musanvu. Ngamba ba kansala LC3. Bafunye obukadde nsanvu. Za kweyo zako luziro. Ba kansala LC5. Omusala gwabwe guli gutya. Teguli wo. Kubanga bagujja mu misoro. Jeba kunganya. Kati bafunye nsanvu za kwedda abulula. Kakati. Bana abali kwero LC5 abachika mkesi siye kusite oru. Nebafunye obukadde chikumi no musobyo. Za kwedda abulula. Omulozi ya bitegeddeko kebyo. Kato mbaka wa parliament. Nenzuru kanya yemi ni mu KCCA. Yawukanako n'ebitundu ebirala. Yes. Boba ina teke lyenja ule libakuga. Ngeje kiri ntino bebadukanya ekibuga ekikulu. Benkaya buyanja ulomo. Ne hata kubaka ba parliament kipanagana ola cross. Kakati abaka parliament roza boba afunye meka. Baka yingiza omeka. Sente balina. Nze ndowooza bwe nti. Ndowooza nti okulwanagana n'omuntu ow'omukisa oba olwanagana na Katonda. Bwabanga Joyce Baagala alina omukisa gwe nga ddala yawangula akalulu akukkiriza obukadde. Ffenna tumanyi mu mmeeme zaffe munda nti akalulu kano waliwo yakawangula. Ffenna tukimanyi buli muntu akkiriza mu ngeri ye. Abakkiriza mu Baagala n'abakkiriza mu Nabakooba. Buli omu akimanyi nti byonna ebyabadde doctored n'ebitabadde doctored. Buli muntu amanyi nti ani alina amaanyi agakyanga. Ani alina amaanyi agakola kino. Tukimanyi mu mmeeme zaffe n'ebaddeyo mu kalulu. Aliko omukisa tosobola kumuwangula kirizo bagana omukisa tebaguloga tebagulana tebaguteeka tebaguziza tebagulwanga nagana nago kubanga oyo Katonda mwerere nze ndowooza nti baddeyo mukalu akaluba tulabeje kana gwera and I think tebamalira abantu biseera abantu bowe bali bakyalina omuliro gw'okulonda bagende balonde tulabe ekinagwera tuwunzike ne kino nga tuva mu parliament ensonga ya akalulu ako tukaleke kajja agenda maaso ne demokrasi wa bei abantu beno kitegeera. Era kati akakiiko k'ebyokulonda kyemmanyi budget kamaze kamala dojifulumya ya akalulu kano. Ani afunamu? Munnansooba. Abakozi? Anti, abakozi bafunamu? Munnansi agenda omaliriza nga afunye kubanga agenda maliriza omuntu oyo gw'ayagala. Nkale. Gwasuubira nti agenda muntu tuuse ebirowoozo bye eri abakwatibwako.
Tumuzike nensonga ya nga tuva mu parliament kubi abadde ku byogedde ko ngatandika ensonga ya abasubula ebyennyanja wansi w'omukago ogubataba ogutumi ogwatumibwa Uganda Fish Processors and Exporters bano bagatta omutindo ku kyennyanja ne bakikwata ne bakitwala ne bakitunda wabweru w'eggwanga Uganda bamu kubayitiddwa okubeera nga baliko ebirowoozo byebawa ababaka ku kakiiko akatunula ebyobulimi obuvubi n'obulunzi era mu kiteeso kye bawadde nga batunuulira ebbago erya ennongoosereza mu tteeka erifuga abavubi oba eryenvuba kwe kubeera nga baagala ntandikidde ku kiri negative nnyo naye kene kyemangenda nakyo okubeera nga baagala ebyennyanja ebijjibwa mu nnyanja naddala nalubaali ekika ky'empuuta kibeere nga kivubibwa buvubibwa kikwatibwe kitwalibwe mu mawanga ago gye bakitunda kozi bo bakizudde nti kyekyennyanja ekisinga okuba ekyettunzi wabweru w'eggwanga Uganda era Uganda ekifunyeemu nnyo babadde balina research gwe bazze naye nga balaga nti ku byennyanja ebitundibwa kino kikola ebitundu 8/10 ku sente Uganda zeefuna kwebyo ebyennyanja ebabitwaliddwa wabweru okutunda so mu kyo ne bagamba nti bannansi baali badde bakozesa omukisa ne bakozesa bino ebyennyanja ebisigadde ebitali bya ttunzi nnyo nga kino bwe kiri mu mbeera eyo ababaka abamu ne basigalaawo nga basigadde abamu bakubagana empawa abagamba yi birimu okweyagaliza sikweyagaliza bano abatuleetera ekiteeso kino balimu okwagala nti bo olw'okuba bagenda kukola ssente eri betunuulidde nga bo bannannyini kampani zino ezitwala ebyennyanja bino zabannansi si zabannansi kino nze ng'omuntu nze yakyewozeza zabannansi si zabannansi kozi bennalabye mu paalamenti mulimu ababadde ne feesi ezaawukanako abamu bayindi okusinga ddala be bayindi abalala bafirika oba betuyita ba investa so abantu ne basigalayo nga beebuuza discussion eyo yalonduza ennaku lwalirwakunooba discussion ebadde y'amaanyi mu nnaku zino bagamba ye twafunye abantu abalina omutima gwe gutyo kikyolaba mu mbeera eno omusango tuguloope wa Katonda yabatusalirawo mu mbeera eno teri muntu alina buyinza bujjako muntu ddembe eri lyakujjanjabwa empuuta ddagala ani atakimanyi ogwo musango baguloope wa Katonda si mu paalamenti ya Uganda paalamenti ya Uganda terina na buyinza infact nze ngenda kukola komenti eno saagala ewaawaala ennyo komenti eno egamba bweti nti nze neewuunya nnyo minista Frank Atumwebaza si yali awo ali very creative buli wagenda wa document yali creative nnyo buli wagenda bwe yagenda mu jenda walaba makampuni agatwala abantu ebweru ng'ejjaga mobilizing obulungi oba otherwise simanyi nizi nalaba ya mobilizing katuyingidde ebyennyanja wonna wonna abadde good mobilizer kati sigenda kugenda webale nnyo kakati minista Frank Atumwebaze ali very creative buli wagenda akola bulungi simanyi oba kino kinaggwa bulungi mugere mu bendala nze njagala kugamba bwenti mu nsonga y'ebyennyanja teri muntu alina buyinza bujjako muntu ddembe lyakufuna ddagala ekyo tekiriiyo infact ekyo kyabulabe nnyonnyonnyo era kyemmanyi president wa Uganda nabadde njogera ne Haji Sseddunga nayogedde naye ekiro yankubidde essimu ekiro n'agamba nti nsabayo ka interview ku nsonga eyo nze kenyi ngenda kugenda ne president mugambe kino kyabufere bubi ku nsonga y'ebyennyanja ekyo kifu tekiriyo tekikola nambuulira eyaleeta science w'ebyennyanja n'obuvubi wano mu Uganda eri musajja waffe waneeno yafa gyebwayita naleeta empuuta eyo kirizo naagireeta mu nnyanja Nalubaale yasooka neekola yajjamu ebyennyanja byaffe biri ebyembala kuba empuuta erya ebyennyanja n'ebikendeeza bwebikendeeza ne tuguuma netugamba nti kale omugenyi gwe tuleese ayinza okubeera omulungi ekiva ebulaya tekiba kibi zengero ze twafuna nga tufunye empuuta empuuta yajja mu Uganda yajja n'engero ekiva ebulaya tekiba kibi kubanga be baagituwa bannaffe bali yajja kulya kutta na kuzikiriza nene ezaala ssente nnyingi kubanga ennuuni yessa abantu balwakataka abafa amasasi ogawulira tewabiwulira byamusibye emyaka n'emyaka lwa nnuuni mpuuta so empuuta eyo ndowooza erimu zaabu nze kye ndowooza nti batereeze butereeza eddagala lya Uganda empuuta ddagala tosobola kujja
w'oddembe ku munnansi kulya ddagala. Sigenda kujirwako nnyo ensonga kubanga gadda kikasigadde entono nnyo. I think tugulope wa Katonda omusango. Kale kaweefube wa kutereeza ensonga za byabuvubi. Ekimu ku kye nasanyukidde ng'omuntu ku bakulu abo kye bataddeyo kwe kulabanga amaato gonna agakozesebwa mu kuvuba gawandiisibwa. Kubanga tuzze nnyo tukaaba amaato obutimba obukozesebwa buli obumutebutuukaganye bulala bulina ebiri bukwata obwennyanja obwakaza bukokota bukokosa kyo kyo kigambo kituufu tibukwata akennyanja ak'olunaku olumu akawiiki akemyezi kankuyambe nga tufundikira ensonga eyo ekigambo ekituufu bakuyita kukenula era omuntu bakugambanga nti oli mukenuze aba kyategeeza n'amakovu ogatwaliramu ng'okwata ebyennyanja bwe butimba obukenula buli kimu ennyanja n'esigala nga nkalu. So we bukenuzi. So bagala. Bagala baite teka li jeo bukenuzi. Yes. Vivele nga kalondo zitova buvieno. No gena neri ato liyo. No, naka timba kono utandika kufuba. No utandika kenu benyanja. Kailo baka kawandi ise. Mm-hmm. Na kama nyikidua. Yes. No vile nga wevo wala isinsi. Eko kilizo kolo mwini mungu. Katuveyo kusonga za mazi zenyanja. Nyala tuingide kwa msonga. Tugenda kwa msonga ya feba. Banda mauli. Wabade webi gamba. Wabade vinji nyo. Programs zinga zogere. Zogere. Yeah. Inu TV ya bannansi yenu mwenye ndala. Programs zituwa mauliri. Aga, agebisanyu sana dala. Twitter, entertainment. Muli mune bandabi ya ufuzi. Nenkula kula nentonotono. Eva denge tilo yitiramu. Entonotono. Yes. Niyo kusinzira ku UCC. Egamba. Programs ze mtuwa nunji. Na ye musuka. Omu ino koma. Enyambalambi. Ebigambo ebyogerebwa olumu byesittaza naddala singa omuzadde aba atudde n'omwana we okulaba programu ekika ekyo. Programu ze twogerako ze programu eza mu luzungu kye tuyita gospel, gossip. Olugambo mu Luganda tukiyita olugambo. Programu ezituwa amawulire g'olugambo. Olugambo lubeera terukakasa. Kuba kuteebereza. Biba byambu. Si bya nti. Aha. Kubanga mbu n'enti byawukana. Yes. Mba nakuwuliddeko ekintu n'ekyo. Mbu. Kigambibwa mbu. So si nti. Aha. Zi programu ezo tuzirina nyingi. Buli TV, buli radio eyina programu ekikawo. Tuziyita in fact programu za mbu. Okay. Programu za mbu. Bwana uno tuliko lugambo. Bannamawulire bo bana ba lugambo. Nyo lugambo lukakase. Ano siluambu. Ano siluambu. Nyo lukakase. Yes. Nyo lukakase. So, UCC, ekitongole ekituvu na njibu wako, nga bakolo, mwini mungu nguwa maulile, kwekuvayo na gamba haba na maulile, mutereze, engeje mkola mwe milimu, ebigambo bimwogere wakugunte, temugobele la mateka, gabalambika, program, nesarao na gamba, zive kusawa, yoze ite za family, ndi family olia abeda mama, abana, netata, ne batula ku TV yabwe Star TV ne balaba program ngeno mu bigambo ebera ku program eyo webera mu ebyesitaza abana na dalala libasingokosebwa. Yes. Omuzadde otuke kisera mbu omuzadde omwana nakubuuza kino kigambo kyebogedde kitegeeza ki maama nga nawo maama tolina answer ya kuddamu. So yusi sine tugamba programu zezo tuzije mu saawa eze za prime time ezemisana nga yo kusinziira ku UCC tulaga kuva saawa 11 nga bukya mpaka saawa 4 ekiro. Programu ezezo zichukisibwe zidizibwe ku saawa kuva ku saawa 4 okudda waggulu mpaka saawa 10 ezokumacha. Yes. Ebigambo nebeerawo bingi. UCC era eno wiki ndo za yemu kuzesezo olabikira ku mikutu ekitali gimwe gya mawulire nga buli omu ayagala okumanya ensonga ki. Lwaki bannamawulire temwaba wabbanga limala okubeera nga mutereeza ekintu kino. Ensonga eno twali tesobola kugituulako butuuzi gigira kozi okusinga ku kiwandiiko ekyavudde mu UCC yabadde directive eyaeta okutabadde warning. Naye nabadde ngeza okuliza omukulu Ibrahim Bosa omwogezi w'ekitongole ekyo ng'agamba nti wiiki emu emabega zaali actually yakotize ennaku z'omwezi nga 7 yasisinkana ba producers n'abamu kuba presenters abaweereza programu zeze z'olugambo abatestesi n'abaweereza. Yes. Okubeera nga boogera ku nsonga eno naye okusinziira ku bo wiiki namba ebaddewo bukyanga bateesa tewabadde enkyukakyuka. UCC mukulabako enyigiriza oba ekola ogwo omulimu gw'erina okukola. Kakati mbadde nsaba abantu bawulirize bulungi bategeere ekiri emabega. Manyi ffe ng'amawulire ffe tusettinga agenda. Fetu settinga talk and talk abantu kyebogere bweru eyo era fetu salirawo ensi. Bwe twogera obulimba ensi bwetwala bwe tuvuga kubanga
amawulire gasobola okukola obuyeekera era bagakulemu controllinga eggwanga lye balikulemye ekyokkirizo baga n'ebigambo byali bya Andrew Cohen bwe yali atukwasa ekitongole kino tudde olwaleero ekya UTV Radio Uganda bwato bwe yagamba yagamba nti omukulembeze yenna oba gavumenti yonna eremererwa okukwata amawulire negateeka mu nkwawa zaayo eremereddwa kubanga amawulire kwe basinziira okuwamba ensi amawulire kwe basinziira okudikiteetinga omujiji ne kalukya byonna bye tulaga abantu ebweru eyo nti ku mikolo gy'okwanjula abaana bazina bwe bati n'ebiringa ebyo kalukya efiira ku mikutu gino bwe tubiraga mu ngeri emu oba endala emikutu gyonna okwetoloola social media yakajja tenaweza na myaka abiri ne TV zibaddewo nga zi assassinatinga kalukya ne characters ndoza na UCC yetageyingireko ne mikolo bwejiti ate yate yingireko kola yoshi mikolo jyo buwangu ejiringe jiva ko ejigena jiva ko nno ate UCC ina itaina buyinza bukamu nnono bupange nnono kiba kya muntu kati nnono chegeza mulai niye katugeze abo buwangu abenyine betaga bakoleyo kati be bali no kutula koleyo UCC yabo eingire mulai niye UCC jeri UCC tandikira mu maka gwacho gulo omwogezo muwemu wakito weyogere tula ogwe tata nanyini maka weyogere ku mukolo gwo oletekere gama nti onapangisa ngo omwogeze simanyi mumu byenonera nyini kigwa shegede bulungi bino byaseruka mama yute hey bino byaseruka mama yute bino bya sekusiru bwanjo kagwoke nyini gwe tata nze nagamba nga katikito na kuvayo kutukuba fenga abogeze bananyini mikolo abakulu bo busoli abibalike ekizibu gokirizo otyo omuntu edire mamba okufumbira we mamba mbafe twalokoka ereyo kyo UCC ekivunanyizibwa ko babogeze bo ku mikolo tutegere butegeze nti tusekara kiteyo olwe bintu bingi katika tukume ku kino kyo baddo olese ekisoka si UCC yevuga agenda kino kyabudde it is a global effect ensi yonna yatule emyaka 10 egiyise okuva mwaka gwa 2018 myaka mitono nye egiyise myaka ndo zange 3 ena esatu egiyise ne bawuliriza ebigambo by'omuvubuka namwogerako waneno yafa bamuyita Stephen Hawking bamunoonya abantu bane munoonye Stephen Hawking Stephen Hawking yaogera ebigambo nga tanaba kufa Stephen Hawking ye mugezi ensigwe yakaba naye n'alabwako emijiji negikakasa byayogera Stephen Hawking oyo yaleta theories nyingi nga n'ezimu tezinaba kutagululwa bingi byayogera nekiyasinga okwogera yagamba bwati yagamba nti ekiseera ensi kyerimu olwaleero eyina okufokasinga ku bintu bisatu Oro kutereza omujijo gulija ekisoka ye equity equity tekitegeza mwenkano nkano equity tekitegeza bwenkanya obwenkanya no mwenkano nkano byawukana obwenkanya kyeki kalondezwa omuwanvu akateba akakendezeeko wansi benkane tone senawule baberenga bonna basobola okulingiza so si kwenkana nkana akakanyeka akateba baberenga balingiza bonna kibaita equity kati Hawking is na government nekyo kubiri ensonge yo kubiri ye diversities Diversity is kino nti tuli banja uloffe na buli muntu awe munne ekitiibwa mu njawulo gy'alina bwawa musoga bwawa muganda nge ettaka ye maama kyekitiibwa kye tuliwo ekitiibwa tuleme kumwa assassinatinga nakutta kiri ekiki ekisembayo inclusion fenna ensi ekaaba olwaleero si lwakuba nti n'abantu bakambwe ne balabanga abali mu mirimu egyo egisalawo bagwanga limu bakitundu kimu inclusion buli muntu abeerenga kitundu kunkyukakyuka kitundu ku ddoboozi erisalawo n'okwogera kyeyogera Stephen Hawking n'agamba nti nga tumaze okwogera olugambo lwonna ekigenda okutta ensi mu myaka egijja si covid si dayoliya si kolera mbeera ya budde era alugowa n'akulembera ttiimu n'esalawo nti media zonna okwetoloola ensi zikyuse timetable y'ebiragibwa abantu baberenga kibafaako ennyo is climate change eyo script yavudde bweru si ya UCC eyo script ebaddewo era ensi yonna gyetambulirako esaawa ya leero tumala obudde saawa 2 munyanga TV kyekola kuba nyimba na lugambo bitutwalawo ebyo binamala covid binalwanyisa embeera y'okwonona obutonde bw'ensi binatuyamotereza kalucha ekyo Stephen Hawking yakira emyaka 3 egiyise n'abyogera n'agamba nti mu myaka egijja equity diversity ne inclusion zezino kubera topics ezogerebwa buli omu kalondoozi tonese nabuli buli muntu tuberenge enseno tudwana fenna obaddemo kwasa okuterera fenna tuwebwa akatebe nga kenkana nkana tulengere gye tulaga fenna tuberenga buli muntu wali awebwe kitiibwa gyali tetusobola kufaanagana mu nseno ekyo kyeyogera kyekino okubaawo naye olugambo lubadde lubeera ku TV saawa 2 mu 4 ngambu gundi no yayambadde mama fina amulabye ne kulannama gwe bazze ku mukolo onakasuka eri ebiri onakasuka eri etaano ani yasinze kituyamba kyekyo
wakati nga abantu ebizibu byino olwalero ebyenfuna bitaguddwa abantu bazeeka abaana tebasoma balowooza nti omwana adda kusomero ddala omwana akyalowooza kusoma essaawa mukaago gw'ekiro gwassenga singa kojja kabooko ne senga Nalubega abo basimanya babayita batya waliwo amannya ge balina abo abanyweza ensonga z'omukisenga abo eyo babateeka eyo oba kategerekengeza okugamba abasumba bonna waliwo omwogezi omu yagamba bw'ati yagamba nti a wise man says only fools rush in nti omugezi omu yagamba nti abasiru bapapa nnyo okugwa mu nsonga naye tebuba busiru oluusi buba bwegendereza ebiseera ebisinga twetaaga tujje ffe nga abalowooza nti tuli bagezi tukuŋŋanye obwongo bw'abasiru obwo bwonna tubuggyemu amagezi kubanga obwongo bw'abasiru ekiba kibubulako kwe kufukirira okwo okutuufu okuba direction amawulire ge bayita agambo ag'olugambo gabadde gachampioninze buli muntu nga ne kalondoozi bw'atwana okusoma amawulire afundikira awanika magulu ajja okusoma amawulire afundikira okugula akutadde erimba wakabi nnyonyo ebyo ababitaddewo ebyo be bannaffe bano abalaga nti osobola okujja ku TV n'oyogera buli kasasiro n'otambula n'ogenda kubanga munnange gwe olina omumwa munene okitegedde bulungi kati bwe buzibu bwe twali tufunye mu media ate nga shift kati yazze ku social media ne social media gwe weegenderayo kati gina emikutu egiruŋŋamya ensikirizo oba gaana girina okubeera edited jino kubira edited wino kubira editing yes I think it is right twarwa wona nyo olugambo si program katika mbuze kisemba yo akambuze kisemba ngatuna kuleta kibuze okumanyanga ense badde waba tone sene batubadde mu loko down emyeze emeka miaka tujogere olugambo badde olujjo lwabuli runa guli jiri miezi kati 11 okujja ko kulimba obulimbi abantu okujja ko kulimba obulimbi abantu emyaka ebiri olugambo badde olujjawa bibadde bino wama olowooza ki ku mama fine esati gyayambadde embi mu puroguramu negenda ku mpewo wama olowooza ki kukulana n'engeri gyeyakasusa esente ekibi oba kirungi mbuze puroguramu ze zibadde ziri ku TV bifu bibi ebiriyo bitunafuya kuretivity efa ku mateeka ge yatuweereza hey. Nga abakola mu mikutu gino yatusaba local content actually tukole bina bundles bitundu nga tulimba abantu bitundu ndoza biri nsanvu ku kikumi nga programs tuze kolerana mu Uganda nga tetuzije mu bazungu mulage bina Uganda jetwe kolera wano mu Uganda nobera ne ba reporter abane bagena mu field ne balete bifana n'ebizanyi gukola otyo lugambo buli runa kulaba kisoboka tudde ku certificate kuliko program yo lugambo nga program ya sawa namba kweli teriko manyi lwaki tosobola kulimba abantu nti bulinaku olina olugambo ng'olujjawa gwe tokola kati gwe n'obeera ku TV every day bafundikira balimba bulimbi bantu era kyova olaba byatandika olugambo luli sirias esaawa ya leero boogera eddakiikaana olugambo lwa seconds bbiri kakati ne badda ku character assassination ne basassinatinga abantu ne baboonoona kandoozi wamulabye akaviri akasaze bubi kakati gwe abantu befudde nti be balina okudisaidingira bannaabwe engeri gye balina okwogera engeri gye balina okutambula olugambo luse luse engeri gye tulina okutambuzaamu society and I think balina kulagibwa kiro nga bantu beebasi sawa zirina kubeera saawa mwenda ogw'ekiro mu matansejjere katunzike ne kino mu ddakiika nga bbiri ku nsonga ey'olugambo katugirekeeyo sigale nga lugambo tugende ku nsonga ya Uganda oba gavument okweddiza ensonga eno ey'okkebera abayingira eggwanga ekirwadde kya COVID-19 ng'ensonga eno eva mu bitongole by'obwannannyini ebyali bikola omulimu ogwo nga bannansi oluvannyuma lwabannasooka okubira enduulu gavumenti yakiyingiramu tujjukira Saabaminisita Mukyala Robin Nabbanja yagwako mu kitundu ekyo entebe yawo sijjukira waliwo akafo ke babadde bakoleramu emirimu ogwo nga tonnatuuka ku kisaawe kwennyini gye badde bakeberera abantu ne bakuwa results zo ne bakola batya naye nga abamu bagamba bibaddemu amakubo mangi nga mulimu abafere bangi so Saabaminisita olunaku olwo yabagwako bingi bye yazuula era n'avaayo ng'asuubizza nti walina okubaawo ekikolebwa mu kumaliriza minisitule y'ebyobulamu yaweebwa obuvunaanyizibwa bwa nnaku 14 okubeera ng'emaze otereeza embeera era mu nnaku zino 14 twagenze ommaliriza nga gavumenti omulimu gwonna egweddiza era kati ssente zaasalisa okuva ku $65 wazimbalidde egibeera emitwalo kati akaseera kano 10 n'obugwamu awo okubeera ng'ofuna results oba
okulambika oba oli mulamu oba oli mulwadde ng'oyingidde eggwanga oba ng'ofuluma. Kino gavumenti ekikola mu mutima gwa bannansi, gwagaliza bannansi oba kaweefube gw'erimu wakulaba ng'erwanyisa. Waliwo bali be wayise abakenuzi. Abakenuzi. Oba ekikola kugobaganya bano abakenuzi. Okay. Mumbere. Ndowooza kanti yangu ye mangunye kuba kadde katulesi. Nye njagala okwebaza abantu bangi ababadde kujja batumira nga amaliriza. Kakati, pulezidenti wa Uganda yawukanako n'abakulembeze bangi. Aliso batanywa mwenge. Kitegeeza yegendereza nnyo bw'aba akola ebintu. Sometimes kyobola abantu bajja kugamba bajja kusanyukira ebyabadde Kenya baguddewo n'ebiringa ebyo. Yes. Omuziki mungi. Nze kyensinga okwebaza omukulembeze w'eggwanga. Mu kukola kw'empola ge magezi ga mangi. Yegendereza nnyo. Kakati betumugeraageranya nabo banywa omwenge. Omunywi w'omwenge abeera bw'ati. Ayingira ebbaala nga tannanywa n'alengera omukazi nga mubi. Wagenda okuta eddakiika nnya nga amaze okunywa eccupa bbiri n'agamba naye bakuwe. N'agamba mukazi afundikira amubuuza omunnanga osula wa. Naye nga yazza amulaba nga mubi. Kati pulezidenti wa Uganda tanywa mwenge tatamiira. Abeera sobe essaawa 24. Ekyo kye mmanyiiko. Kakati byonna ebyo ebibadde wabadde abiraba. Obuzibu bwa pulezidenti gwe tulina mu Uganda mwegendereza nnyo tamala gavaayo kuggyawo bintu bimu. Kubanga ebiseera ebimu buli w'okola kye bayita offensive attack eri ab'obulabe bafuuka abayeekera gy'oli. Ate munnanga onaakomawa. Bona amala kuteesa olumbe ate tumwine abagenda kukuyeekera bakuggyeko. Ye nga alina interest y'okukuuma entebe kkiriza obagaana alina kukola bintu mu ngeri ey'obwegendereza. So nze ndowooza ng'amaliriza kubanga bannaijetero. Nge jatufuga speed. Nga maliriza. I think kyalwawo ne President wa Uganda tanywa mwenge tatamiira. Era ndowooza we kyajjidde kituyamba okutambula olugendo olungi. Kambogereko sakurigani agambye nti kwali olwo DJ denangamye nti maama we bambi kwali abadde konyonga yetegereza abantu bangi agre agambye nti kwali omuziranga agambye nti kwali bamara tukomawo tunabulya ne Alfred Kalondo Sembaje butubadde nga tutambuza programu eno tutunulira amawulire agabadde mu wiki eyitibwa agenkizo mu wiki tusinkane sabiti ejja mwenna abadde tulaba tubeyanza era ne tubasaba musigale nga mulaba programu ezikolebwa ez'enjawulo ku Star TV era eddako nga tuvudde wano ye programu oteesa otya kyamaze edda otekebwatekebwa tusinkane sabiti ejja saa 8:00 mami Lidia Bagaga tukulamusiza. Buri munya Uganda na itinga makuru marungi. UBC West ina makuru marungi kandi agakwesigwa. Rero za program zayo ziri umurinya kitara hamwe n'urufumbira. UBC West ina teknolojia ey'omurembe eri kujibasa kuhika omubicweka byona omwihanga nangu na heka. Tukwatire aha sequence zefu. Toro, chena na mshanju, katunizi mshanju, fama. Kamari, chena nisha, katunizi mshanju, fama.
Hoima, chenda na muenda katuni zemwe, mama. Kampala, igane itano katuni zemurangu, mama. Mbarara, chenda na mshanu katuni zina, mama. Utpoto, chenda na mnana katuni zemunana, mama. Masindi, igane itano, mama. Urikiriza UBC West, ohulirini bagadiza. UBC West, mpika huna. Oli mukulaba Star TV munyenye yekwanga. Oli mukulaba Star TV munyenye yekwanga. I'm going to go to the next one.